Simbi obukadde bweza Uganda 138 zezavudde mu kyegulo ekya kalisoliso dina 1222 ekyali ekyokusonderako ensimbi ez'okuzimba ekifo awajjanjabirwa abagudde ku bubenje ng'ekifo kino kiri ku ddwaliro enkozi mu ssaza Mawokota. Bw'abadde akwasibwa ebyava ku kyeggulo ng'asinziira mu Bulange Mmengo, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yeebazizza bonna abeetabye mu kutaasa obulamu bw'abantu omuli bannarotale Ekereziya Katolika, Laadiyo Kyabbasa ne BBS Terefayina, Centenary Bank n'abavujiriza abalala. Njagala kusooka kwebaza Kereziya okufaayo ku bulamu bw'abantu. Lika General atubuulidde musaze kuleerye Kampala amalwaliro amatono. Miabiri muli mu na yo omuntu akugamba okwagala Katonda nga takulaganga kwagala abamulimba wakatonda teri ya jamulabye oyinza otya okugamba nti oyagala Katonda nga abantu bobeera nabo tobaagala ate engeri yokkando ze tuyinza okulaga okwagala abantu be tubeera nabo nga tubakolera ebikolwa nga bino Kereziya byekola n'ezimba amalwaliro awo nno ssebo si gwe Kereziya kubanga ffenna ffenna tuli kitundu kya Kereziya naye gwe mukulembeze mu Kereziya tetulema kubeebaza nnyo. Yala kudawo kwebaza Rotary ngowe ekitiibwa waggwa bwayogedde bo balondoola ensonga yonna mu mutima ogulumirwa awatali kufaayo ku ddiini, ku mawanga, ku byobufuzi oba endowooza yonna. Omyoko wokubiri wakatikkiro era ssentebe olukiiko oluteekateeka ekyeggulo kya kalisoliso ekitiibwa Robert Wagwansibirwa ategeezezza nti ekigendererwa kyabwe kwe kutaasa abantu abeetaaga obuyambi aba buli kika awatali kusosola mu byabufuzi mu mawanga yadde enzikiriza. Naye Rotary bwe bakola emirimu gyayo tukola kubanga twagala okulaga ensi nti kintu kikulu nnyo okuba n'obuntu bulamu. Twagala nnyo kuyamba, twagala nnyo okuwagira abantu botalina kukakwate wotagenda kufunira oluguudo olwo lw'e Masaka. Bannarotale abamu bava Gulu, abalala bava Kenya, naye basonda ensimbi enkola eno ebeerewo kubanga ffe twagala okulaga ensi nti okubeera omuntu mulamu olina okuwagira omuntu oyo gutalina kukakwate ffenna tubeere bumu. Saabasumba w'essaza kuleri ye Kampala kitaffe Pose Mwogerere ng'akiikiriddwa mu Sinya Charles Kasibante asabye gavumenti ya wakati okukwasizaako eddwaliro ly'enkozi omulimu guno ogugwe mu bwangu abantu bawona okufiiranga mu bubenje olw'ekyeyonoonero. Kubanga ekintu kino kye tuliko kya bulungi bwaffe ffenna, tomanya ddi lw'onoobeera mu ddwaliro naye tumanyi ng'abantu nti era watuuka ne weetaaga okujjanjabibwa. Tomanya wa w'onoobeera, olumu oyinza okubeera ng'oli kule Masaka, awo nno nkozi eno mulimu wa ffenna wano njagala n'okoowoola gavumenti eya wakati ne Minister of Health nabo babanga balina abo basobola otuteeka nabo batukwatireko ku nsonga eno kubanga eyamba bantu ba Katonda ate Bannayuganda bonna. Sekulu wa Laadiyo ya Kabaka Kyabbasa Omukungu Michael Kawooya Mwebe awadde obweyamo nti omulimu ogw'okuzimba ekifo kino gwakuggwa era Laadiyo ya Kabaka yakuwagira mu kuzimba na mu buli kyetaagisa. Era twaniriza nnyo ebitongole eby'enjawulo n'abantu ab'enjawulo abalina enteekateeka ennungi ezigenderera okutaasa abantu, ezigenda okukulaakulanya abantu n'okubajuna mu mbeera zaabwe eza bulijjo. Wano wetwebaliza abankozi hospital wamu n'aba Rotary. Ssaabasajja Kabaka yatulagira nti tulina okuzuula okuteeka amaanyi n'okukozesa radio ye okutumbula emirimu egyo egikulaakulanya abantu, egikyusa embeera zaabwe, egikulaakulanya eggwanga. Era w'ekitiibwa Katikkiro, omulimu gw'okuzimba eddwaliro lino tuguwagidde emyaka esatu kati. Tulowooza ng'aba CBS nti engeri gye tutannaba kuggwa tusaana tugende maaso tuguwagire okutuusa bwe gunaggwera ddala. Abaweereza ba programu kalisoliso okuli akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbasa Haji Abbe Mukibi 63 ne Haji Abubeka Kawenja beebaziddwa olw'obuweereza bwabwe obusufu eri abantu ba Kabaka. Gavumenti erabudde Bannayuganda okwekengera ennyo ebiva mu kukebera omusaayi okukolebwa laboratory naddala ez'obwannannyini ng'egamba nti ezisinga ziba tezituukanye na mutindo. Gavumenti egamba nti laboratories nnyingi ez'engeri eyo ziviiriddeko endwadde okweyongera mu bantu olw'ebyuma eby'ekibogo ebikozesebwa mu kukebera omusaayi n'abantu abatasaanidde abeesibye mu mulimu guno.
Kamishona avunaanyizibwa ku makeberezo geredde g'omusaayi mu Ministry y'ebyobulamu Dr. Susan Nabadda bino abyogeredde ku ddwaliro ekkulu ku ddwaliro erya Uganda Matters e Lubaga bw'abadde atongoza ekkeberezo ly'eddwaliro eryo n'okulikwasa certificate y'omutendera gw'ensi yonna oluvannyuma lw'okuyita mu mitendera gyonna egyetaagisa. Dr. Nabadda agamye nti eggwanga lirina amakeberezo 5-3 gokka agakakasibwa gavumenti newankubadde ng'ekirooto kyabwe kyakuba n'amakeberezo 18-3 mu mwaka 2023 tegunnayita. Bayise mu processes nyingi okusobola okulaba nti bwe bakeberera omusaayi gwabwe batuuse ku standard eri ku mutindo ogw'ensi yonna, nti buli result gye bafulumya wano mu lab bagambye balina tests 3-4 ze bawaddeyo okubanga ziri ku mutindo ogw'ebweru. Wonna we atwala result evudde mu laboratory ya wano ebeera recognized nti omulwadde bw'agifuna eba ntuufu era eba ejja kuwa omusawo picture ntuufu okusobola okuwa obujjanjabi obulungi. Dr. Alex Kisaka akulira amakeberezo mu ddwaliro eri Lubaga agambye nti abalwadde bangi babadde basomozebwa nnyo olw'obutafuna kwekebejjibwa okw'omutindo ogw'ensi yonna. Ye Dr. Julius Luyimba ssenkulu w'eddwaliro lya Uganda Matters Lubaga agambye nti buli mwaka babadde bakebera abantu 9,000 nga ne sampolo ezimu zibadde zisindikibwa mawanga amalala okubayambako okuzuula ekituufu ekiri mu mulwadde, era nga kino kyabawaliriza nabo okwetandikirawo ekebereza eryabwe nga kati basobola okukebera abantu 5,000 buli mwezi. Era omuntu ayita mu process y'okufuna results singa bulijjo kijja tuyamba nnyo okuwa abantu obwesigwa omuntu byetukebedde okubyesiga n'okumanya nti ndwadde kino oba ndwadde kiri, n'obutamala budde bungi ng'oli mu kwetoloola onoonya result entuufu kitwala obudde butono nnyo. Abantu abaliko obulemu bawanjagidde gavumenti batekerewo amasomero ag'obwereere kubanga tebalina nsimbi kwesomesa. Omusasi waffe Julius Sebuliba akatuwa ebisingawo. Bano nga bakulembeddwa mu kansala akiikirira abaliko obulemu ku division ya Lubaga Knight William Walugembe basinzidde mu lukungaana olw'okwefumiitiriza n'okusomesa ku ddembe ly'abaliko obulemu olutegekeddwa ekitongole ekya Spina Bifida and Hydrocephalus Association of Uganda olutegekeddwa ku Namirembe Resource Center mu ggombola ya Lubaga. Bano bategeezezza nti mu kiseera kino bakyasanga okusomozebwa okw'enjawulo ng'ebifo ebimu omuli amalwaliro, amasomero wamu ne banka sobola kubituukako olw'okubanga tebeesobola, ate nga n'enzimba gye byazimbibwamu tebasobozesa kubituukako. Mu ngeri y'emu abaliko obulemu bawanjagidde gavumenti ebateerewo amasomero ago ge banaasobola okuwereramu abaana baabwe, kubanga bano bagamba nti amasomero agaliwo mu kiseera kino ga buseere ng'omuntu alina obulemu tasobola kutwala mwana kusoma mu masomero ga bbeeyi. Gavumenti ngisaba bannange tutunuulire ffe ng'abantu abaliko obulemu kubanga tuvudde wala nga twogera ku accessibility buli wamu ebintu byaffe ebikwata mpola amasomero gonna gabeera accessible, amalwaliro gabeera accessible, hotels ezo zibeera accessible, n'amasomero twongeraga abantu abaliko obulemu kubanga goma tono. Nanyanzi Georgiana okuva mu kitongole ekya Spina Bifida and Hydrocephalus Association of Uganda ategeezezza nti bakugenda maaso n'okutegeka emisomo bwe giti okusomesa abantu abaliko obulemu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kubanga bakizudde nti eddembe ly'abano terifiiriddwako kimala, nga n'olwekyo waliwo obwetaavu okubangula abantu ate abanaagenda maaso n'omulimu ogw'okusomesa abaliko obulemu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okumanya eddembe lyabwe n'engeri gye bayinza okutuusibwako empereza za gavumenti ez'enjawulo. Mu byalo ebimu tukizudde nga teriiyo na balwanirizi ba ddembe, kati ne tujja abantu ab'enjawulo be tuleese wano leero mu musomo okuva mu bitundu eby'enjawulo. Ku lw'8/8 8 CBS FM, nze Sebuliba Julius wano e Namirembe mu Lubaga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe ly'okulemera ekintu ky'oyaganye okukusasula nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Bw'owa omuntu alina omulimu gwe gw'akola abeeko n'obuweereza bw'akukolera ku bintu byo, okugeza singa otwala emmotoka mu garage makanika abeeko ne byagiddaabiriza oba ne byagikanikako, motoka eyo makanika n'agikanika wabula n'olemererwa
okumusasula eteeka erya Contracts Act akawairo namba 18 kamuwa eddembe okulemera emmotoka eyo oba obutakuwa mmotoka eyo paka ngumaze okumusasula sente zaagikanikidde. Ministro y'ebyobulamu etongozza ekifo wagenda okujjanjabirwa abantu endwadde enkambwe omulina ababateeberezebwa okuba n'ekirwadde ekya Ebola. Omusasi waffe Musisi John Katwa ebisingawo. Ekifo kino ministro y'ebyobulamu kyeguddewo olwaleero kigenda kujjanjabirwamu abantu abateeberezebwa okubeera n'obulwadde bwa Ebola n'abo bennyini ababulina n'endwadde enkambwe endala ezizinda Uganda. Era kiteereddwamu obutanda 32 obugenda okuteekebwamu abalwadde nga buli serefu contained omuli akatanda ew'okunaabira ew'okweyambira ssaako n'ebirala ate nga obutanda buno busuubizibwa okwongerwako okuva ku 32 mpaka ku 64. Ekifo kino kitegekeddwa nga kigenda kuyambako n'okutendeka abasawo ab'okuyambako mu kulwanyisa endwadde era nga kigenda kukozesebwa Uganda wamu ne East Africa ssaako n'Afrika bwina befunye obwetaavu yakweyambisanga ekifo kino. Ekifo kino kitegekeddwa bulungi nnyo mu kisaawe kino eky'Emulago era nga watereddwawo ebifo ebirala abalwadde bagenda ng'okuwummulira ate ng'obusenge mubateereddwa bulimu endabirwamu ng'omulwadde asobokola mulwadde munno mulala aliye walala ate nga n'omusawo asobola okulengera ebiri mu kalumu akalala. Minisitule w'ebyobulamu General Ruth Acheng agambye guno mutindo gwennyini era batuuse ku kyamaanyi ekisanyo okujaguzibwa ng'ekifo kino kizimbiddwa aba World Health Organization ssaako African Union era kigenda kubeerawo kyalubeerera okuyambanga ku ndwadde zinazinda Uganda. Lieutenant Colonel Dr. Henry Kyobe akulira akakiiko akalwanyisa obulwadde bwa Ebola mu Uganda annyonnyodde ebimu n'emirimu egigenda okukolebwa mu kifo kino. Ekyenjawulo ekiri ku treatment center eno nti nene ate ekyokubiri nti esobola okugezebwa banefuna ku bitanda 6,000 n'ekyokubiri nti erinawe osobola okuyisa emikono n'ojjanjaba omulwadde n'ekirala nti osobola okuvatinga ebitanda ebimu ebibanga ICU n'okolektinga oxygen. Ku lwakinaana 8 katonyeze munana CBS FM Radio Lwasa Mayinja Munanda gwe Musijoni Mulago. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Omuntu singa ajjanjaba obulwadde ne butawona alina okugenda mu ddwaliro yeekebejjibwe ng'omusawo omukugu Dr. Deo Kizito Lukyamuziibwa annyonnyola. Waliwo abantu abagamba nti ngenze mu ddwaliro ngenze buli wantu bankebedde ekyuma tekibulaba biki. Obulwadde bungi nnyo obuli mu bantu nga naye abantu tebamumanyi ne siriimu yennyini bwe yatandika abantu nga tebamanyi nti ne bakebera ne baswala nti obulwadde buno bwe buleeta ekizibu kino. Oyinza okuba n'obulwadde nga bwandibadde busobola okuwona naye ggwe nga togenze mu ddwaliro okukeberebwa. N'olwekyo nze mbawa amagezi omuntu yandibadde agenda naddala ggwe obuwulira nti obulwadde buganye genda malwaliro amanene agasobola okukebera ebintu byonna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvuraj Ebanda. Oluvannyuma lw'ekibiina ekiddukanya mpira mu nsi yonna ekya FIFA okujjako Kenya ekoligoli ebadde yateekebwako okuvuganya mu mpaka z'ensi yonna mu mpaka z'omupiira ogw'ebigere ku mitendera gyonna ekibiina ekiddukanya mpira mu Kenya kirangiridde nti kyakuteekateeka era kiteekeyo okusaba kwakyo okutegeka empaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka 2027. FIFA yali yayimiriza Kenya okwetaba mu mipiira gyonna egy'omutendera gwonna ku ntandikwa y'omwaka guno olwa gavumenti ya Kenya okuyingiza obutereevu mu zirukanya y'omupiira ekikontana n'amateeka aga FIFA. Bare Otieno akulira ebyemirimu mu Football Kenya Federation akinoganyiza nti Kenya neetegefu kaakano okuteekateeka empaka za Africa Cup of Nations 2027 era kino kijja kuyambako Kenya okutuukiriza omulamwa gwayo ogw'okukiika mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna eza World Cup omwaka 2023. Bino bijjidde mu kiseera nga Uganda ne Kenya baalagadde obwetaavu bw'okuteekateeka empaka zino nga bakolaganira wamu.
guno sigwe mulundi ogusose Kenya okulaga obwetavu okuteeka teeka empaka za Afkoni mu mwaka 12 mu mwaka 1990 mu mukaka ya saba chokane esulibwa mu kasero olwobutaba na bisawe atenga ne mu 2018 yammibwa omukisa okuteeka teeka empaka za kyani era lwabutaba na bisawe banafe amawulire agesawe eno kanga malirize mbufunze. Ensimbi obukadde bwa Uganda 1308 zezavudde mu kyeggulo ekyakalisoliso dina ekyomwaka 2022 ekyali ekyokusonderako ensimbi ez'okuzimba ekifo ewajjanjabirwa abagudde ku bubenje ng'ekifo kino kiri ku ddwaliro ery'enkozi mu ssaza Mawokota. Gavumenti Elabudde Banayuganda okwekengera ennyo ebiva mu kukebera omusaayi n'ebirala ebikwata ku mubiri okukolebwa laboratory naddala ez'obwannannyini ng'egamba nti ezisinga tezituukanye na mutindo. Bannaffe ge mawulire agesaawa eno nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.